ku Ugandan lifestyle. Amanya nze segawa muri shidi mwebale kulaba kosano kugoberera embozo nazi tubira tubateredde. Ono ku lifestyle media ekimukola kya manyi nyonyinyini ddala. Akatino no abana basinga obungi bagenda ne babeera eyo nga balina emirimu egy'enjawulo gye batuusaako engalo. Bwe batyo ne batambula nga bagaziwa nga batambulira waggulu nga bamanyi nti baakikuba baakimalayo. Nonno mu bulamu bw'ensi buno eno tewaliyo mulimu mubi, buli mulimu gubeera mulungi kasa guba nga gusobola okutuusa ekyokulya ku mmeeza. Kansuubire nti point noted. Kati nonno mu ngeri y'emu omulimu gwe tubuusa amaaso gw'omulimu gw'omukiyumba n'emirimu gy'okuba ekyeyo. Abaana abasinga obungi omugamba nti lwaki togenda kebweru n'otandika okukola, n'akugamba nga nkola ki, nfuneyo ki, sinnasirana kwenkanidde awo kugenda bweru. Nonno ng'ate statement gy'oyogera mwattu ebeera nfu. Abantu abasinga obungi abagenda ebweru mwattu osobola omusanga ng'asobola okukola omulimu ne guyingiza emitwalo 345 n'afuna ekyokulya n'ekyokunywa, naye olw'okuba aluubirirwa ofuna ekisinga. That's why asalawo n'agamba Uganda tewali gezi, kangende ebweru nsobole okufuna kasente ak'enjawulo, nfune ku sente y'omuzungu, nfune ku sente y'omuwalabu, nsobole okufuna kyenziza eri abantu bange n'enkulaakulana eri obulamu bwange. Kati nonno abantu abasinga tubeera e Uganda ne tukola emyaka gumu 2, 3, 4, 5 naye nga tetulina kye tulaga mu bulamu bw'ensi. These people abagenda ebweru be bantu be tuzimbira amayumba, be bantu abayogera meeting neewulira nti aha munnange gundi owe Saudi gundi owe US gundi oweno agambye bwati ne bwati ne waba akomyewe waka ero labanga empisa gye bamuyisaamu bamulagira ddala nti muntu wanjawulo. Kitegeeza ki mukyo nti abantu abasinga babeera mu ggwanga erya Uganda tukola tuyingiza, but ekikyasinze okutubeerera ekizibu mu bulamu bw'ensi kwe kusavinga sente. Omuntu asobola ng'akola obukadde bubiri wano mu ggwanga erya Uganda naye ng'omwaka oguggwawo omubuuza ssebo savings oyinawo mmeka, nga mwattu n'akakadde oba obubiri nga tabuweza ng'era tabuyina sente yeejalabya, naye mwattu expenses eziri wano z'amaanyi nnyo. Abantu abasinga obungi tukola because twagala kusasula mayumba ge tubeera tupangisa, tukola because twagala kufuna kyakulya, tukola because twagala kufuna byakwambala, bintu bingi nnyo ebituleetera okukola. Naye ntudde wansi ne nfumiitirizaamu ne nnoonyereza ne ngamba naye okimanyi ti waliwo emirimu gye tulaba wano eno nga tulabira ddala nti gya buvunaanyizibwa, naye nga omuntu agenze ebweru okukola omulimu ogwo aba mwattu agusinga okuyingiza era aba ayingiza okusinga omuntu yenna yenna abeera akola ku mulimu ogwo. Bwe ntyo ne mbaako emirimu gye njagadde mbaleetere wano eno, siri mu kugeraageranya era siina bantu bendi mu kuwaga, wabula njagadde naawe okitunuulire okifumiitirizeemu kye njogera kituufu oba wali okyetegereza oba kale. Mweno listi yange erinamu emirimu egy'enjawulo ng'ate mwattu gy'abantu baasoma bali corporate, bati mumanye nti omuntu ogenda ebweru okuba ekyeyo si nti bonna bonna babeera baakoma mu senior 2, senior 1, senior 3. Abantu bagendera ddala ku university n'ateeka wali eri diguli ye n'ayingira ekiyumba, n'ateeka wali diguli ye n'ayingira supermarket atandika okukola ki, okukola. Gwe ng'oli Uganda oyina opportunity osobola okugenda ebweru n'okola nga just wakoma mu P4 n'ogamba nze sijja kugenda kukola. Kati nonno mulekeraho okusaba sente z'abannammwe ababeewaddeyo ne bagenda ne bakola. Waabanga kuwaddeyo 10 genda n'eri ne wegiba 5 naye guba 1,000 kuba tobeerayo ng'azikola. Kale kati waliwo abantu bano wammanga twebuuza ne tugamba nti omulimu gwa accountant mulimu ki? Bannange businesses ezisinga wano mu ggwanga erya Uganda zirina ba accountant. Neno wesanga accountant yomu ne secretary yomu ne receptionist. Kati ndabi kusobera lwaki kiri bwe kityo? It's because sente zibamuwa baagala ziwerewelemu mukuwerawelamu baba ino mupika guno omulimu gwa secretary, bamupika omulimu gwa accountant, bamup
piko mulimu gwachino na chino na chino na chiri mwatu abantu boraba bafuna emitwalo wakati wa enkaga ana na tano okuleka ngali mu company etegere kikobe ya mayi wasobola okuweza akakadde obo bibiri kati kumbera mugwange la Uganda mututambulira omuntu afunya akakadde asasude kinyumba ya mitwalo abiri asigaze mitwalo chinana buruna kwa ina okutambula era okubodinga boda okusobola tuka ku mulimu chegeza transport omwezi wa mitwalo 15 asigaza meka asigaza nkaga mwe 5 aino kulya sapa na buli chimu agena saving emitwalo abiri aino kulya time aino kwana nokole bilala funa bulungi nyo oyomu waluwo batera betula babo abatula kwa account kwa au banka abatuserayo senti abatu bankingira nabo abasobola okubanga ba withdrawinga sendo zituwa singa tubera tuzetaga kati no na abantu abo oyinzo mula banoga mbutufu afuna amajja era afuna sente zigasa mwatu emigaga ana emitwala ana gebamutekera ku meza neche misana that's why into musanga ne bakuba akadde oba ne babayita ne bagali kati time ya cha misana ne obo imiride ku maso gwa gundi awo no mugaba badai nkola akoli okogendo linagama nedda seta kakumanya why it's because sende zibamuwa tezija musobozisa kukola chi kujja kukola full time kukola chino kukola chiri kati gwe mukange mo mugambe kale wadogena kulya nayo mutwalo gugu Walawo ba tabere unesawe wele ya dara mwenala. Chitegeza na we mbela sometimes sinunji. Guno musala gwen kugambi, sikuwa banka zona. Bati nkubuli davatu wabamu, ngomulava li corporate. Na henga mwatu, utunulia waletie chaingiza, uweza nukava amaziga. Katino no, abasajja ba boda boda baneno. Abasajja ba boda boda, buwabanga akozo obulungi. Unaku asobolo kola emitwala eji, isatu. Chitegeza omwezi jemitwalo chenda. Neje jemitwalo esatu wa boda jikozi ngojeko bana bakuba akapapula jagena betting ako gumo kitundu. Mwatu botunulya expenses zateka mwebi ebintu oba mu boda ye. Oja kwesanga boda buli wiki eta gokuchusa oyiro. Oja kwesanga nga mbutufu oyo ye musajja gosanga alye echencha cha byenda 13 echeguru tasubwa chikopo cha bujo babusera mwatu abadde akola oba ali mukola emitwalo esatu afundikiranga fisi za ko mdogo mukanana bojiga to mweza bera mitwalo 5 plus taina weyenkanira muntu akola mitwalo chenda kakadde nakudda waguru ali kucheyo uchifuna bulungi nyu bakonda kita gumu kitundu nakubaye nenja uroba ya mutwalo je mitwalo ebiri kitundu nawo chimanyi abayino okusipendinga Bafu goru geno simanya kampara jinja. Bamu sude mukono msajja mugabe takisike surewa. Na ino kudewa. Ino kude kampara. Iwaka yeba kitransporti mubale. Mwatu wajo kumekele zango mweza. Sevi nzae mitualo jaa satu. Uomugama mugole kasatu. Chijabate chisobu kaneo mwana vela kucheyo. Na kugamba antininda muguno mwezi. Nja kuweleza ye nsambu. Oulida sente webe yogera. Katinoyo. Katino no waluo banabachara banansi. Banansi banji nyo abagenze mwakadama, abagenze mwelewe gwanga okukola. So nga te nansi, uizo gamba, hey nansi, mbutufu, abamba mamanyo kube mpiso, abamba mamanyo kuzari, sachino na chino na chili. Awasingo mwenji bagamba, amwe dokita na wankubadenti nansi. Nansi, osoro musa ngakole mituwala bili mwetano. Bia kugamba sibi anjwa, biarari, ngakole mituwala asatu. Achikubye nga achiyola, nga kole mituwala aga, ana. Racha batakenda kuchiyoma, tunata niko kweyo, lele mituwala uchendaka kadeno kunda waguru. Katiba nansi temubatia, gomulaba nga nyumye bata nekane kanyamugwe yuvo weyo. Tobera onoga baneba, nobachi mara, bebafu na mugwanga. Mwatu na bembe ile charichi, sinu unji. Oba teacher omusa nganga asomesa kila ukuva ku baby, paka ku P5. Rachi ayagala omusala gwe yongere bo gwa ku masomero gana ga private osano sanga omusomisa ali ku mitwalo 18 nabi chokanga abana abasoma education bayitirivu nnyo kati uno tuli mu covid amasomero teka chakola abana basinga obungi oba abasomesa basinga obungi ade basomesa mwatu kati bale mu gwanga
Basalo ne bagamba guno omwaka ogumu bbiri abiri gwatuggweramu bbiri abiri mu gumu. Katugenda tukuba ekyeyo naffe tuweyolere ku ssente kuba kati obusomesa tebuli mu ssente. Musomesa abafuna ssente beobola abasomesa Buddo Victorious wa ag'amasomero amalungi naye bwetunagana amasomero g'omuntu asookebwako 300,000 abakusasudde ana abakuweredde ddala ate nga n'emmero ojja kulya ku ya ku ssomero. Kati waneeno tujja tunuulira abantu naddala baneeno abazimbi kosa ne bapoota. Poota wa mutwalo gumu n'ekitundu. Ebisigadde yeeyiye naye ku gumu ekitundu engeri gy'akola emirimu gy'okakaalukana alina oddyako 13 n'amazzi ga 12 asigaza mutwalo. Omutwalo kw'alina okukola ebisigadde. Oba tomusinga otunuulira omuzimbi kisinziira ono fuwa maani yingini ya kiki. Kati baneeno bafuwa maani aba abazimbi aba abazimba. Omwesanga nga mwata akola emitwalo 3 n'3 kitundu. Naye nga wogitema atema mu weeks 3 okuleka bana abakolera kampani. Ayinza okuba mu weeks 3 ng'akolamu ennaku zaali badde 9 oba 10. Kiregeza aba akola emitwalo 3 mu weeks 3 roughly gwe mwezi mulamba ng'ayinamu emitwalo gi 4 oba 5 oba 6 kale ekinene nnyo. Naye nga balaalya anywa. Emirimu gyabwe sometimes giboneka bubonesi. Yali badde akusinga naye emirimu gyabwe gigwa bugwi. Tosamanya nti kati bagenda kikola mwezi mulamba ogumaleko. No. Wafunye lwafuna. Okiwa bulungi nnyo. Kati ffe bannamawulire tujja wano ne twejaaka. Ne tugamba bannange tuli bannamawulire twogera ensi newulira. Mwattu mutusinga ewala ddala okufuna ssente. Tushegera bulungi nnyo. Omwana akola ku TV mwaka ku mwaka n'omubuze naye gwe atakyusanga towabaaki. Nkuba kyeyo tewenyoma abo bannamawulire wano media house erisasula ba journalist ndowooza ntono nnyo. Era naawe mutwe gwo njagala ozitegeere. Ojja kwesanga nga NBS esasula obukedde einayo beesasula then n'olaba nti ne NTV nayo basasula kaina TV endalalalaawo. Ne weesanga ate endala kasaba sasula omuntu akola mu control room ne basasula ne editor kati mu baripota mwa abamanyi mwetetenkanye. Kati omuntu n'omulaba nga badde mu mawulire mwaka ku mwaka fine ng'erinnya alina naye nga talina kyalaga mbulamu bwensi. Obadde bweru myaka 2 okomyewo ina poloti n'ennyumba abadde mawulire emyaka 6 kyayinamu ekyamanyi ze peya ze nga 4 zaakutudde ne zidda wali eri. Kitegeeza omuntu agenze ebwe toba wakuzannyibwako. N'omuntu akola amawulire kitegeeza osobola omusinga okuyingiza osobola okuba ng'omusinga ne ssente. Bawaita abaana mubamanyi tebafuna ssente. Ekinene ennyo olunaku bamuwa 1,000 naye majority bafuna nusu 7. Ate n'emmere tolina ddya nkoko. Olina kulya bijanjaalo emmere etandikibwako gy'olina okulya ku lunch. Ssente onaalya nkoko olw'okuba okola awo bwawaita nedda. Ekyo tekiriiyo. Kati nno obwamalaaya bamalaaya bannange. Je bali wali abe 12 naye mujjukire njogera ko malaya wa 15 mutwalo 2 3. Malaya yatu afuna ba customer babiri ku 15 gwe mutwalo nakola ke chupa za bia 2 buli chupa ya 13 sike kakaga asigazawe 14 sinti eze 2 ze zigeno mutwaza paka wana amalako wabula buli wafuna abasajja babiri 3 nga erazinywa ngazinywa rozona kwa savinga ne mmeka aba savinze mmeka ngate mutufu omubiri gwe guba gukabasanyiziddwa ngate gukoye tola bantu ino kunywerera yona joboli babasa aba masomero atabo bo bali bubinyo masomero bagagala. Kati no tudda kwa abalalo bo musala gwa kutesa macha bayito gwa kutesa aba polisi emigaga na usija kusukawo nozo tegedde wawugwa gwewe na wena wena aliyeyo. Tewenyoma kubecheyo cho eranze nkuzizaamu amanyo manye nti emirimu gyoyayana okola gyogamba kale singa nali Uganda nga nina omulimu bwe guti nali badde bulungi. Kati manya nti ogwo omulimu ne wali badde oguyina osanga wali badde bubi nnyo nga tosobola na kugezaako kugula ne we kali badde kapoloti kabiri olw'ensonga embeera gy'obaamu mwattu eba si nnungi ng'okola mmere ya leero. Kati biba bitegeerekese bulungi nnyo kamba si bulamanya nze sigaba muli kiti.